Ugamba otuuka otya n'osooka obuuza oli nga tosose kubuuza maama kikimukaabya niwe osanze maama akaaba n'obuuza bebi musima bebi obadde ekyo kyokoze kibadde kikyamu eto kidda buzibu ki mukubye wallahi mubattudde Allahu akbar Baby. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Unita sweet. Obanko gambe nti ndi ntya. Nakule nasikutegeera tomuka. Mukirewa. Oyagala mitandike era oleete baganda bubankube. Baby ali goyinza okuleeta okukuba sweet. Nze nga nita abantu bakube gwe. Champitirirako. Nongamba nti nakuba mamawo. Baby nanze ngamba nti gwa kuba. Mwami Semakula olaba kisoboka nze Hadija okuba mama wo. Takisoboka, tekiyinza. Nali kikozeeko? Ate nga wakikola ddi? Ne bwe mba njogera nnyo. Hadija kati kankubulire baby. Ne bwe mba njogera nnyo sisobola kuba mama. Sweet kankubulire. Kankubulire. Ebintu byange bireke. Njiya byange. Kati wanzija mu bintu byo. Sweet kino kanchi kuwulire banga tuwangadde ffe n'emyaka 2 mu eji. Obyese kusubira mu kukwata wadde ogalula tongalulira nga kuwadde ruyi. Kyogereko. Nengo atenga mama ngomukuba. Oyinza otya okungamba nti nakuba mama wo? Nakugamba dde tumukuba. Emyaka gye tubadde mu bufumbo myaka 2 mu eji. Yo katende. Nze sobola nawe okimanyi. Nawe ne bakugamba nti nakubye mama wo nokkiriza. Ate nyinza okukkiriza ebyo ekyo sobola. Nondeetera baganda bo bankube. Nze nabaleeta ddi baby. Nabaleeta ddi. Abasajja muli bazibu. Ate ntya. Sweet, sobola nze. Sobola. Nezija nenekwekene n'abaana ne munnumba n'oleeta famire yo enkube nti nakubye mama wo. Mama ajja kujja. Tekiyinza kwesobola okuba mu baby so. Kyogamba nze saazaalibwa sirina mama. Mama wange yali agambyeko nti namukuba. Ate ngaosobola okuba waaki adijja gwe toyina kati mba nkuba waaki. Tekisoboka. Mba nkuba waaki. Tekisoboka. Kati nze katende kino kankunyonyola. Baby wuliriza tunule eno. Sweet. Tunule eno. Tunule eno sweet. Kati sweet. Sweet. Tunule eno kino kankikuwulira. Katende mulamu wo. Nga bw'otamwagala nange simwagala. Katende alina embeera ez'okuwaayiriza. Katende awaayiriza gw'olaba oyo. Katende awaayiriza. Ezo mbeera za katende kuva dda katende awaayiriza. Ng'oggyako bino ebyentondo katende alina entondo. Ne katende awaayiriza. Nkule mwami Semakula. Mama wo saamukonyako wadde oluyi. Era nange ekyo nkimanyi. Tekisoboka. Okimanyi bulungi nti mama wo mulwadde. Yatuula mu ntebe nga talina pampa. N'atakoma okwo n'ayiwamu amazzi. Mu ntebe? Ye. Namukwatako bukwasi ne yeesuula eri. N'olyoka ogamba nti mukubi. Ate nga nakugamba ddi baby nti omukubi. Nakubuze nga nyizo. Muli babi nnyo. Ku luno bwe ngenda mwami Semakula. Tongoberere. Kati ekikola bw'oti? Bwe nva wano n'abaana bange mbaleke mu maka gammwe mubeeremu n'abantu. Mami kola bw'oti? Bwe nva sooka ontunuulire. Sooka ontunuulire. Sooka ontunuulire. Ntunuulira nga bwe wantunuuliranga myaka giri egyedda. Ntunuulira. Sooka ontunuulire. Kati ekintu kye nkumanyiko kiri eki. Adija nkumanyiko empisa n'obuntu bulamu. Ebbanga lye tuwangadde emyaka 23 tonsonga nga mu bw'oti. Katende kye mmanyiko na kikunyonyodde. Ng'oggyeko entondo. Ate entondo zitambula n'obwavu. Kati obwavu bwa katende muleeta entondo. Naye ng'oggyeko ekyo katende awaayiriza. Kuva mu buto katende awaayiriza. Katende awaayiriza gw'olaba oyo. Yampaayiriza nti nakubye mama. Ekyo si kipya. Si kipya. Tosobola. Katende awaayiriza. Ate kino mama mbadde sikikugamba. Mama ayina katemba. Mama yeesuula. Mama ye muntu gw'oyinza okusiŋŋaana bw'oti. Nze mama wange.
ne mama yoyinza okumusingana olumi yalengera ko taata nga ava bwati mukoko we mama ne yokubeno me yekigobe pa taata nalowooza nti mama azirise bwe yankola yakiddamu namukwatako bukwasi bwenne mugamba mama lwaki otudde mu ntebe nga tolina pamba yagwa bugeri wafuna n'omukisa nti wamukwatako Katende kyava mpa kyoluyi naye nga nkuba atya naye kati kaya nkikunnyonnyole ankuba atya mwami Ssemakula mu maka baby sweet soko kakane ebintu bino tubikoleredde okuva ku ntandikwa omanyiyo bulungi tonzijukiza gye twava mu bwavu tonzijukiza tuvudde lugendo onsasuddemu kunkuba ate nze nakukuba kati baby kiri bwe kiti soko okimanyi Katende bwe wankubira essimu nenzijja Katende alina ekintu ekirala kye mmanyiiko Katende afa kisiiri kyogamba amukuba kati baby Katende ayinza okuba ne muleka kyekimu wamunkubira nakuba Katende wallahi nakuba Katende nakuba Katende naye Katende afa omanyi Katende alimu obubibi nandikuddiramu nno nakuba Katende ne Katende nga afa mu kimugunyu ate mama wo kuwuliramu Katende akaaba tayagala kuswala mu kusimanyi maaso ga muwalawe kati kyetugenda okukola okimanyi ku famire yo nange n'abaana bange ogenda kulondako eki either osigala wano ne famire yo oba osigala wano nange n'abaana naye kati kankubuuze baby era nkuwadde ennaku mmeka wazinda wandimpadde 8 oziraba mwami Ssemakula nya wandimpadde 8 baby abantu bo ng'obajjewo wano oba si kyekyo ngenda n'abaana bange obutaddamu kundaba baby mbyolowooza olabye ntunula eno sweet tunula eno mbyolowooza tolowooza okunoba kuba bw'onoba ku ssaawa 4 ku 6 mba nfudde oyibenga wootalinze sibaawo ng'ofa nga tukuziba baby yagala nfe gwe nga bayagala bankubi ate kisoboka nkimanyi bulungi nti bwe navaawo wagenda ne weebaza baabawo wallahi billa sweet nakuba Katende sakugambye ekiro nti onkwatako muno tuwanyizeeko mikono muno tuwanyizeeko mikono masaji nakuba engoye ya Katende naye njagala okukolera ekigambo eki njagala otulugunye Katende ennaku z'omuwadde nnya zigenda okutuuka nga takyaliwo naye yeegomye njagala nkuwadde olukusa tulugunya Katende ennaku nnya zibawadde okubeera wano naye gwe nkugambye osalewo either osigala ne maama wo ne muganda wo tekisoboka bebi ku myaka gy'oyina n'egya maama olowooza nsinga kwetaagaani maama wo okimanyi maama emyaka gy'ayina gavumenti egikkiriza nti mukulu nnyo egyo maama aba yafa dda egyo myaka gy'aliko naye kati maama wo mwagaliza kufa simwagaliza naye kugamba simateeka wa Uganda takkiriza muntu kuwangaala nnyo mu gavumenti muno oteesa oti kyengamba sigamba nti oba kintu kyonna naye njagala gwe buli Katende w'omusiŋŋaana munyige njagala Katende nga bwakulengerera eryadduka njagala nga ne Katende bawulira erinnya lya Hadija Katende akankana naye onkolera ekintu eki tomunyiganga wendi ajalooza nze nkutumye gwe nkwesiga njagala onyiga Katende okalakata maama onyiga Katende okalakata maama munyige nyiga eno kalakata nyiga kalakata ne maama okalakata mpola mugonvu asigala maama naye Katende takyalina mugaso kamba kunyige munaku nnya zimbawadde nga nawe wakola okusalawo osigala wano nabo oba osigala wano sweet baby anti gwe ngambye kantandike njagala onkalakatire Katende maama gwokalakata Katende nyiga njagala munaku nnya Katende nga tansiibudde yegobe Katende njagala ayite ku nsonda okuddamu omuwulira nga lilusaalira naye nakuba Katende nze ndwokuba naye nakuba Katende nenjukira ebyomubuto olumuntu agenda ku luzzi Katende nekuba Katende katamutte nakuba Katende ku luzzi bw'atasiba nakuba nsiri lwakundabira wano mikono lwalaavu kati binyinza okukoonako kiswiti kyange naye ate waleka muganda wo nankuba yakuba bwendi si gwe wamuleeta nga basiŋŋaana wano
Nosingana wano. Nubwe wallahi ngambe kigambo kimu. Wallahi kigambo njagala iki. Naye bannange mwanjweteke kigambo. Mwami Ssemakula n'ongamba nti nakuba maama wo. Naye baby oba nkunyonyola mirundi emeka. Naye ng'olaba nsobola okuba omukadde. Tekisoboka wallahi tekisoboka. Oyo maama wo yesuula. Kati maama byokwesuula nze mama comedy wa maama mo. Yesuula. Oli n'ava eri n'ampa kyoluyi. Naye ajja kulusasulira. Ebyokusasula soko bireke. Wallahi Mungu ajja kulusasulira. Ewa Mungu wala nnyo. Nze Katende nakuba Katende naye ng'afa mu kimugunyu atya kuswala maaso g'akaana akawala. Naye nakuba Katende nze. Waliwo ekikondo kinamukuba mu mbiriizi wano. Katende mugumu. Teyanyaga. Kandi Katende kuva buto. Katende yali mu bibbi. Omusomozi oba. Katende bino fene ku kyalo miyembe abantu bakuba Katende oyo. Olumu twagenda mu katale k'omubuulo. Twagenda mu katale k'omubuulo, Katende n'agenda asikayo olugoye lw'omunyankole. Bano abahima abaleetanga engoye. Omuhima ng'alina enkoni. Zino z'abalaalo. Yakuba Katende ku mutwe. Gwe ng'oliwa? Emisinde gino twalanga gwe ogimanyi. Nze mbeera kumpi na wali omubbi. Katende mugumu. Baba bakuba enduulu ng'okola ki? Nagamba oba afaafe. Katende oli mu Uganda wa kikaati. Baby okubeera ne muganda wo nga mubbi. Katende ye mwavu. Katende ye mubbi. Naye ne bwabba ennaku zino kati alinaku ku imaani simanyi oba akyabba. Katende yabbanga ffene ku kyalo. Ky'ogamba nti nyweze buli we nnina okusiba nsibe kufulu kubanga ayinza okugenda n'ebintu byange. Katende kati ennaku zino mu bino ebyokubba bino. Kati mwagala okutegera obulungi nti Katende mubbi. Kati gwe okwatanga Kamulali n'omuteeka mu katumba. Kwata Kamulali. Kali kaatera okwegabira. Yegabira. Si bwe yegabira obutunda bwa. N'okola otya? Musanga. N'obutunda butunuzi bwoti? Aleka wali jjaaga yammwe. Najjawo eyange ne yeefukira nanywa. Sinyega. Otunda bu ebinawo omalamu amaanyi. Sinyega mutunuulizaaga. Kati akatunda kennyini ako ola ekyafaayo eki. Buno bukamulali obumyufu. Kati yajja kulowooza mbu katunda wajja kukuba emyasi awo ojja kumanya nti kyenakugambye kituufu Katende mubbi. Buli muze guli ku Katende. Ompadde. Katende ye mubbi. Katende ompadde ekikolo n'eddagala naye kwagaliza ekintu tonnaba kusalawo. Ate ku kyaki? Nakugambye osigala wano ne famire yo oba osigala wano nange n'abaana. Baby kyenva salawo ku kimu. Baby kintu kiri bwe kiti. Famire yange yeggwe Ibra Rahma. Bali obatwala. Mama wa mukyalo. Ennaku mmeka? Kati ebyennaku obadde ompadde nnya. Nezinza n'obutatuuka. Kati gwe nkalakatayo n'ennywezaayo. Yegenda obbagulo wano. Kindekere. Baby nkwesiga. Sweet. Naye mbadde nsaba nange ondeete Katonda njira nywanywako. Mbadde nsaba okkirize. Sweet. Ofananya muwala akola mu nnyonyi esembere nno ndabe. Gwe naye nagamba sikombako. Nange mbadde sagala kunetigisa tigiso ntiga. Aye nalabye akakomo ko nga kaliko erinnya lyange. Oshami. Nemanya bulijjo ni mbirooto byo osate weebase. Bwe mutyo mutuvume emisana ng'ekyo osate weebase. Ani atayina. Ugwe tolina mu busomi. Nze. Mukwano. Atwala eri. Eggume busomyo. Ogezezaako okudda myaka ebiri kyagaanyi. Nina loozi. Kola buti. Soko mpa yebbi. Ezaaki okoze eki? Ebbiri okoze eki? Onkoledde ki? Ng'otabuka ku ssente. Ate ebbiri onkoledde ki? Naafuna kyekkolera. Ekyaki? Kyonna. Sisobola gwe ndakugamba. Ne bwe tusigala ku nsaaba. Tonight I'm free. Nedda mukwano sisobola. Tonight I'm free. You want to rape me? Not rape. You want to rape me? Ng'okyali ko rapinga. Osate weebase. Fejina emyaka gyetega ne kati gwe mwe abakwata. Genda subscribe to TheKitonsaz and share. Yes. Comment. Akade kanyige, akade notification kakuba papa. Ne bamanya nti bataddeyo. Naye bw'oba oli eyo mpayo 2,000. Bw'oba olinamu. Nega namanyi tugera kutuma 2,000. Ayi nze nzisabanga. Buli muntu gwenkulaga 2,000. Wabeera ko live 2,000. Mukwano 246.